mwebale kwe kuumira kumukoto kwa Ugandan lifestyle amanya nzesiga wa Murishid mbagala nyo ina jemsinziro kubanga mugo belida akale tugena kubera nga tutunolira kubra de webora buko sabutia omuntu ateka teka kugena mitala wa mayanja okube cheyo nawe omusubuzi updates anjagala olize bulungi nyo osobola okubera alert aziro msamuzire mchenda mmokaga nkaga mmonana atano mbili gowe na ayandi aga doku janjebo brado wa houses tuko seda gali ya abo na wabwero kwanga ligenda kubera nga likutu kako juki la houses solo kufira kwa kansa wa mubienda so walibado wangu ila atazini nasajuka kasote gira antino wina houses mkubira ako ya kubera nga mkuwa edagala. Katika kati urutu kido na kuruwa lero abantu abasoba dala mu anamba satu bano nono nga yabatebelezo okuba nti bibaka kwatibwa ekirwadde ekyebola abantu kumi bafu nga bafudde bulwadde bwa ebola nono waneno ne wabeerawo akasattiro kisawe ky'ennyonyi Entebbe olw'ensonga nti ebiseera ebisinga singa kakutanda eggwanga lyo ne wazuulwayo ekirwadde ate kye ekirwadde ne kizuulibwa ewalala nga kyavudde mu ggwanga lyo nonno abayingira n'okufuluma kibinza okubaleetera obuzibu kati waneeno gavumenti yasazeewo negamba katusitukiremu tusobole okulabanga buli muntu yenna yenna afuluma eggwanga erya Uganda tusoka mwekebeja, tusoka kumwekebeja. Kasawa chizula nchi oina omusujja ogutategeerekeka basoka nebako kumira mwajifo echeo kusifu. Obache tuandi jise isolation center. Bobe lao nebako monitoringa okakasa nti notoina buradebo ebola oluvanyuma. Nebako leka norioko agenda. So, chinorachi njagade okuchiba gamba. Mwino okumanya nti mwenna mwenna abateeka teeka okugenda ebweru muve mu by'okutayiminga obudde nti ennyonyi yange ngenda kugirinya ku saawa nnya kitundu kantukewo ku saawa satu nedda kyandibadde ky'amakulu nnyo n'otuukawo ku saawa ng'emu n'otuukawo ku saawa emu ne basooka bakukebera kubanga kati kineno kireetedde emirimu okutambula akasoobo ku airport y'Entebbe. Tolowooza nti nno ebya COVID-19 olw'okuba byaliwo anti byavaawo nti kati omuntu ojja kujja buzzi teweetaaga kutestinga COVID n'ebirala nedda. Manya nti kati n'obulwadde obw'Ebola weebuli era bw'otuuka ku kiseera ky'ennyonyi Entebbe newankubadde tebakwetaagisa kwegemesa Ebola kubanga tekinnaba kulangirirwa nti wali eddagala eribugema naye kikwetaagisa okutuukawo mu nnambiro bakukebere bamanye eitha oyina obulwadde obwo oba tobulina. Enteekateeka eyo yateereddwawo naye newankubadde tewannabeerawo mulwadde yenna yenna azuulibwa nti alina obulwadde obw'Ebola ng'atuuse ku kisaawe Entebbe. Naye kyalibadde ky'amakulu nnyo kubanga n'oba n'omusujja nga temperature ye eri waggulu era naye basooka ne bakutwala mu isolation center ne basooka bakwekebejja ne bakumonitoringa nga tonnaba kulinnya nnyonyi. K'oba omuzungu, k'oba ng'ogenda kuba kyeyo, k'oba musuubuzi. Kati kino kye kyateekeddwawo. Nonno nyongera kati obakubiriza mwenna bobo ogenda ku kyeyo nkugambye tuukawo ng'obudde bukyali bwe muba nga mugendera mu kampani nga yeekutwala awo yo yebeemanyi enkola zaayo ne waliwo abantu bemmanyi nti nno yava ku kyeyo n'akomawo nga alina return ticket nga yagenda okwezzaayo so leka okutayiminga obudde okugamba nti nze bwe ziba saawa nnya ziba nnya nedda kuluno we zibeera saawa nnya leka zibeere saawa emu leka zibeere mu kitundu ekinene ennyo zibeere bbiri
otukeo mubude oitewo bakuscreeninge bamanye kitufu bakugambe nti munange genda tewali buzibu bobanga waliwo obuzibu ate beyongera okwekebejja atole mekufiirwa freight yo kubanga buno obulwadde tolowooza nti nogenda kubeerawo oberongo manyi symptoms zonna nedda baliwe balina okujjako samples bwaba okujjako samples bobe nyini ne bategeera nti ono mulwadde oba si mulwadde naye ng'era signs ezisookerwako okulabika ukasobera nga ofuna ebbugumu nga terikendeera constant temperature mwatu tolina kweyibaala kisobola okuba nga kivudde ku bulwadde obulala naye ze ezimu ku signs bane zibalaga nti nno wandiba n'obulwadde obwo kale omulamu omutuufu oba gwe njagadde okubagamba nti mutuuke ku kisaawe ng'obudde bukyali basobole okukebera obulwadde obw'Ebola oba obulina oba tobulina ekyo kyateereddwawo omanyi abantu balina omuze ogugamba nti wa bakitaddewo kulya nsimbi bakitaddewo kumala budde ebyo tebiri serious mwattu eyendowooza erina okubeeramu mutwe gwe nga gwe naye ate n'ogondera amateeka ga gavumenti bwe babeera nga kye baataddewo gw'okusobola okugenda ebweru kakkana ky'oba okola ojja kufuna ky'oyagala kuba onaakozesa force era tojja kufuna ky'oyagala so kakkana osobole okutuukiriza mwattu ebirooto byo ndowooza ekyo mukitegedde akati kaakati ate era still n'eggwanga erya Amerika mwena mwena bannansi ab'eggwanga erya Amerika abategeera Oluganda n'abatalutegeera kati kantegeeze bannayuganda abawangalira mu ggwanga erya Amerika waliwo n'ebisaawe ebyateekeddwawo nti eno abantu abava mu ggwanga erya Uganda gye bajja okutuukira tolowooza nti nno ojja kuva buvi mu bbanga olinye ennyonyi otuukire mu state gy'oyagala okutuukiramu nedda banonono nabo beekengedde dda eggwanga erya Uganda ku bulwadde obwa Ebola era kati waneeno waliwo ebisaawe ebyateekeddwawo era ng'omuntu yena yenena obuva mu ggwanga erya Uganda gy'oyinza okutuukira wano waliwo ekiyitibwa J.F. Kennedy ndowooza ekyo mukimanyi newabeerawo ekiyitibwa Newark ndowooza nakyo mukimanyi newabeerawo n'ekiyitibwa Atlanta newabeerawo n'ekiyitibwa O'Hare then newabeerawo n'ekiyitibwa Dulles Airport bwe mbanga ebigambo si byatudde bulungi gwe ng'okitegedde kitegeere bw'otyo kubanze siri muzungu nange nkyogera nga bwe nkisoma kansuubire nti ebyo mubitegedde bwebeera byamakulu gy'oli kirungi nange ngenda kuba nga mbasiibulira wano eno tukwalagane mu mboozi eziddako nze sigaba Morishidi.